Njagala buli muntu ategere nti gobo yimirira awantu wonna nofuna emitwalo ebiri mu kasanvu olunaku omusoro gujja olina okuba ne tini namba olwaleero bw'ogenda okuwandiisa ekyapa n'ogamba bannange nze Nambooze naguze ettaka olugenda okukola land transfer bagamba leta tini namba kakati nzolo okuba nafu ate gweraba bitansenga byandaga muntu ettaka eryo ettaka eryo zambali kiwulire tesikugula kwokka ne bwemba kati nganze jajjawo Nambooze nganze nfudde nga nkuwa noba ng'ojja mu mannya gange oze mu mannya ga zambali wampa buwi nga muzzukulu olina okuleeta tin namba era n'oleeta ne siringi ttaano ez'omuwendo gw'ettaka eryo siringi ttaano kyokka neeri waliyo owero si wanu agamba mpa 10% owulidde naye noonagamba nti buli miliyoni emu gy'otunda ku ttaka tuweeke emitwalo emeka etaano okiwulidde ne bw'oba toguze ggule naye ng'okyusa kyapa kigende kikufaanane bano nabayita emukono ng'endulu eryeri bo kye baakola baatuula olunaku lumu buli eyafuna tini namba ne bagenda ne banoonya enamba yeyesimu ekibuga kata kikwata omuliro gwetukubanja biliyoni mwenda gwetukubanja biliyoni mwezi gwetukubanja miliyoni bwe nategeerera nti batabuse omu ku bantu benkola nabo bentambula nabo banaba sasira nga bamugamba tukubanja miliyoni 13 omutima tu ne bamugamba nti tojjukira nti walinako ka botiki ekireka wakagala